district. Football, everybody knows that. I was a sick old man. We used to be with Justice those days. I'm very pleased that you go. Therefore, understanding us is also very important. Now, again, it is quite unique because through the launch, you can also access. Turbine is here, you have electricity. Now, this is what is going after the work. This is the one. The contractors from my friends, they are also present. VIPs need somewhere you go and exercise with the VIP dressing rooms, the changing rooms. Kati jiko masiku wanga andi wala namu. Muno kwe mundu kuso senzo kutuka wa kufa headquarters. Tuba detu la wabulabi akazimbe, akali yao kubo. Ichokubiri, President wa FUFA, member wa budget committee. Elalu no luchiko, luchiko wa parliament, olukuba touch mu mbalira yegwanga. Tusobodde okufuna okwolesebwa ngeri ki industry y'omupiira gy'esobola okugasa eggwanga. Omupiira tegugwa mu byamizannyo byokka, omupiira gugwa mu education, omupiira gugwa mu byobulamu, omupiira gugwa mu labor ebintu abantu by'okufuna ssente n'ebintu ebyefaananako bwe bityo. N'olwekyo ng'okuteekamu ensimbi ng'eggwanga n'abantu okuwagira omupiira obulungi kiba kitegeeza kuwa bannayuganda opportunity okubeera obulungi okukola emirimu eggwanga okusobola okufuna ensimbi enzungu